ateyemo Toby Wine n'abakulembeze ab'ekibiina ekya NUP kyaddaaki bawandiise obubaka nga babolekeza ekitongole kya United Nations Human Rights ku nsonga ate mwatu ezeeyongedde ez'ekiwamba abantu naye nga ensonga esinze obukulu y'eyokuba ng'ate abantu baabwe be bawamba olubajjayo nga bamaze okubateeka ku nninga oba pressure nga bamaze n'okubatulugunya ate mwatu bamala ne babasindika mu makomera okuvundirayo. PROJOURN Media tuba tuyingiddewo okubanga tukuwa updates zonna ezigenda maaso mu ggwanga erya Uganda. Tumira ku baana abali wano e Dubai, abaana abali e Qatar, World Cup ndoza mumulaba ensonga zikute wansi ne waguru. Morocco yeyongedde ate okwerisa enkuli oluvannyuma ate olwa Bobi Wine okuvaayo n'aba ng'ate yagiteekako eriiso n'omukono. Hehe, abali e Saudi yona gye musinziira tubagamba mwebale kubanga ate kumukutu kwe muli. Ate muzikirize mbaletere amawulire ag'olunaku olwaleero. Yes, ensonga zeyongedde okwata wansi ne waggulu ekiwamba bantu ate mwatu kyagendera ddala maaso era ng'ate ekibiina kya Nuupu kyawandiise ebbaluwa mu butongole ng'akijolekeza ate United Nations Human Rights Commission basobole okuba ng'ate mwatu beeyongera okwekenneenya ensonga zino. Bavaayoko ne bagamba nti bagenda kuba banoonyereza tunsonga zino privately oba independently bategere ekituufu oluvannyuma ate olw'abasajja batibwabula nabo okuteekayo obubaka nga bagamba nti ebifaananyi ba Bobi Wine bye ba postinga ate n'ebyabantu bye baali bakutte okulaga abantu baabwe nti batulugunyizibwa tebyali bituufu kati bano bo ne basalawo batandike okukinoonyerezaako bonga bo. Naye petition eno ate mwatu gye bataddeyo eragira ddala obutali bumativu abantu baabwe olumalo bawamba ne babatulugunya ate okakana babaddusizza mu kkooti nga tewali na looya kkooti n'esala omusango okakana nga basindise eruzira. Kino kiddiridde ate mwatu bodyguard wa Bobi Wine Jamshid Kavuma okubanga ate n'abalala basindikiddwa eruzira ate nga embeera gye bayiseemu mu Tocha Chambers n'okubwa amasasi yali sinyangu. Tulinze tulabe response okuva mu Human Rights abichi ebinaba bivuddeyo. Likinga, commentinga, ero subscribinge ku PROJOURN Media.